Weewaawo kakati omukulu bazannye ssemmambo ogambye nti wabadde otambulatambula n'osanga ndowooza ku kkubo ekyengulu nga waliyo ekkanisa, ndowooza n'okyama n'osangamu Paasita Kakande ndowooza n'asalawo oba n'akusabira ekintu ekiri mu lubuto n'aga nti gino mizimu gya bajjajjaabe ndowooza n'emirala gy'atamanyi gyatuula mu lubuto muno, era n'akusabira ng'era bwe basabira abantu. Ndowooza era n'olaba ng'ekintu kikufulumamu akati naye nga yakutumidde muwala, omuwala omu ku bakozi be we yakutumidde, akati n'olaba nga ekintu kikufulumamu. Ndowooza ddagala lye yakuwadde okugenda nalyo ndowooza n'akusaba miliyoni oba ezirimu 2 naye ndowooza nga tozirina. Ogambye ku ssimu kwabaddeko oba ssente za airtime n'ogaa tutandikire wano okuteesa. Akati kyonna kikiri kankuvuunula obubaka bwo. Akati bazannye ssemmambo oludde n'ensonga mu lubuto, ng'olubuto luba lukuluma, okuzimba ne lukuzimba. Oluusi mu ddwaliro kye baakugamba nti alusaazi naye ate nga bwe bazikebera tebaziraba. Akati bw'ali otunnyonnyola ku bulwadde obwo twakugamba tetusobola kujjanjaba bulwadde obwo ne tubuvumula okuggyako ng'oyise mu mitendera. Era bw'oba ojjukira bulungi twakugamba nti waliwo emitego egitegebwa Lubaale mu bantu ng'anoonya okubatta olw'obujeemu. Era ne tukugamba nti tandika okugenda ng'ova mutendera ku mutendera, kirwadde kijja kutuuka kiwone. Era twakugamba nti bw'onooba totambuza mitendera egyo tetusobola kukiwonya kubanga ekirwadde ekyo kituddemu obwakizza, obulongo awamu n'ebikwatagana ku mulongo oyo. Nobwotyo n'otandika okutambuza n'oteekawo kibbo n'ogendako mu lutabaalo n'oluddamu n'ogendako mu lutabaalo egindi luddawa okutuuka lw'otuuse ku lutabaalo lw'Amayembe. Olutabaalo lw'Amayembe obadde olwotanya ababbi era wagenda mu Mayembe mu lutabaalo mu lubiri olumu oba mu lusozi olumu n'osobola okuttaanya ensonga z'Amayembe, gamba ng'okutwalayo empingu oba amafumu, ekita ky'omwenge, biki n'okubikka amayembe mu lusozi. Olutabaalo olwo lukuviiriddemu obuwanguzi. Mu buwulize bwe muvuddemu obuwanguzi. Lubaale buli lw'omumanyi oba buli lw'omwagala emitego gy'aba yatega agitegulula yekka. Kakati okulaga ng'oyise ku kkanisa ya Paasita kitundutundu ekya Lubaale okukkiriza okuvumulwa mu budde buno. Tosobola kuvumula kintu kya Lubaale kye yatega nga Lubaale abadde abanja omuzzukulu era okijjanjaba ne kikomawo. Ekyo nno kye kyewuunyisa abantu nga bagenze mu basawo b'amayembe nga balina ebintu ebibaluma ebirwadde eby'enjawulo. Amayembe gabakwatako ebintu era amayembe ne gagamba nti ddogo baakuloga naye era wayitawo emyezi 3 ate ekintu ekyo ne kiddamu. Akati bw'obeera ng'oli mu Lubaale ng'olina ekizibu bwe kityo, ebiseera ebisinga obungi oba olina okuyita mu mitendera okutuuka Lubaale lwakusonyiwa, ekintu ekyo ne kiryoka kijjanjabibwa. Akati gye buli eno bakuwadde olukusa okutandika okujjanjaba obulwadde obwo olw'obuwulize n'okutuukiriza n'okwewaayo by'ozze oyitamu. Era kati essaawa eno osobola okutambulira ekirwadde ekyo ne kivumulwa. Ne bwe tubeera ffe ne bw'aba musawo mulala, essaawa eno osobola okujjanjaba obulwadde obwo ne buvaamu. Bakkubye omweso, bakubuulidde, biba bizimuzimu bya kika, oluusi ebitategeerekeka, ebikutuula mu lubuto ne bikuleetera okkuba empiiyi, oluusi okuluma olubuto, oluusi okubeera ng'alina alusaazi, oluusi tonnalya ne lukuzimba, ne lupika omukka. Okitegedde? Ekirwadde ekyo twakyogerako bwe tutyo okuva ku ntandikwa era tetwakuwa ddagala.
ne tukugamba ekirwadde ekyo tekijja kuba na ddagala. Lubaale bw'aba ng'akuluma alina endwadde z'akutega, naye omala kubaako by'okola, omala kubaako mitendera gy'oyitamu, oluvannyuma ate obulwadde obwo osobola obuvummula. Kale nno obubaka obwoba ofunye bubadde bwa bweza, okitegedde, bubadde bwa bweza. Buli olwota kkanisa oba paasita oba olwota jjajjaffe bamweyana, ye nannyini makanisa. Ate Kabaka Bulamu yaloose amakereziya ag'amakyaki, ate Kabaka Ndawula yaloose emizikiti egyo bwe gityo n'olwota Abasiraamu. Akati wakati mu kuloota ekirooto ekyo oba olina okukubako amavya wa jjajjaffe bamweyana, n'omuwa ku byokunywa, ate n'omusaba asiime amayembe gasobole okuvumula okusobola okuwona. Era nsuubira nti ekirwadde ekyo otuuse okukituula ku nfeete, kituuse okuwona. Ekirwadde kikulumidde ebbanga, gwali mutego gwa Lubaale, bwali buvune bwa Lubaale, bwali bulwadde bwa Lubaale. Ebiseera ebisinga obungi mu kika bwe mujeemera Lubaale, Lubaale ata emyoyo emibi ne gijja ne gibatuulamu. Abamu mu kika n'owulira oli nti bamusanze ku nte, abamu n'owulira nti yakutte akaana ka myezi 3, abamu n'owulira nti yeetuze, abamu n'owulira nti alina ekirwadde okuva obuto, oli n'akwatibwa asima, oli n'akwatibwa sikoseeruzi, oli n'azaala omwana omulema, oli n'abeera n'obulemu bwonna ku mubiri naye nga bwali bujeemu. Kyokka bwe mugenda mutambuza ensonga, ekikoli mu kiina we kituuka ne kikoma. Kati gyonna mitego gya Lubaale, abantu abasinga abaajeema okuva edda nga balina amabanja manene, alina w'atuukira ekiseera Lubaale n'atandika okubasaanyaawo mpola mpola, naye nga buli omu obulwadde bwazze atambula nabwo bwe bukula. Kati obulwadde bubadde busobola okukula mu ddwaliro ne bakugamba olubuto lwetaaga kulongoosa, oluusi ne balukebera nga temulimu bulwadde, naye nga lwatuulwamu emyoyo emibi oba emyoyo yoyo, emizimu emibi egitakyayinza kujja kulamula, okitegedde. Kati bw'omala okugenda ng'otambuza step by step emitendera gya Lubaale, kati nga mmwe Abalubaale, ebiseera ebisinga obungi Lubaale bw'aba agaba ekisonyiwo, kati obubaka bw'ofunye ng'olaba bakusabira ekintu kikufulumamu, kye kiseera ovumule obulwadde obwo mu bulungi, mu mateeka, nga towaguzza buwaguza, nga jjajjaawo akkiriza, era bwe bweyimirize buli omusajja bwe mwasangira amazzi mu kkubo n'agaa nti yita wano, bwe bweyimirize bwe twakugamba, kale n'obubaka bwo bulungi. Ekiseera kino okyayinza okuvumula obulwadde obwo, oba ffe nga ffe tubuvumudde, oba musawo mulala, oba omuntu yenna akyayinza okukuwa eddagala kati obulwadde obwo ne buwona obuli mu lubuto. Era eddagala lyonna ly'okozesa lyonna, oba ligoba ddogo oba ligoba ki, essaawa eno tolina ddagala bbi ly'osobola kukozesa likontana na Lubaale. Era bwe babeera nga bakuwa eddagala eryo, omusawo alaamiriza nti tusaba empewo ennungi zidde ku bbali, tusindiikirize embeera embi etudde mu lubuto lw'omuzzukulu. Omusawo bw'aba akujjanjaba bye bigambo by'asooka okwogera, akukwata ku mutwe ng'ayenza ekibya ky'eddagala, oba asobola okusooka n'akukolera akooto n'akwoteza, n'ayenga eddagala ery'okunywa, lirina okubaamu ettaka ly'ekiswa ekyafuluka, n'alikuwa. Bw'oba tonnaba dditeeka ku mumwa, asooka n'akukwata ku mutwe n'akoowoola empewo zo ennungi okudda ku bbali, kuba eddagala lino ly'abaire agenda okukuwa liba likontana ne Lubaale. Kati empewo n'azisaba ne zidda ku bbali, n'akuwa eddagala eryo n'olikozesa, okyayinza okuwona ekirwadde ekyo. Gwali mutego gwa Lubaale, bwali bunyiivu bwa Lubaale, bwali bujeemu bw'abaakika. Ekirwadde ekyo kye kyali kiyina okukutta singa wali teweewaddeeyo kumanya bya bajjajjaabo. Okuleetera kkanisa, okuleetera omusumba ng'akusabira ekintu ekyo nga kikuvaamu, kiba kiseera jjajjaawo mw'abeera akkiririzza, n'akkubira ekifaananyi nti mu budde buno tukukkirizza, tambula ovumule obulwadde obwo. Kansubire nti otegedde bulungi ensonga eyo. Kale weebale kwewaayo, ate abakulu beebale kukkiriza
kukutikkulako ekyo kale akaseera k'ogendamu kakutandika kunoonya okivumudde otya. Weewaawo bweza nnyo bweza ddala yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.